Byewasubiddwa ku Lugonvu's Show. Akuna. Kati waliwo abagamba nti nze mba nfaayo kikasita ebintu obimpadde. Nedda waliwo ekiba kibanja. Kati omukyala nnyina agamba naye ono mwami mukoledde ki obudde bwakya. Ne beebika bulungi obudde ne bukya n'ankubira nga sister. Gwasoma naye omwami paka ku makya. Tewali kiriwo. Amugamba ayinza ng'akubira nno mukadde kyakola ng'anoga okamunye anoga ebidagaladagala kamuteeke ku bbaasi. Nkamuteeka ku bbaasi ayinza obba system yekyankalanyemu. Nali sinamaliriza medical school. Wentegeera nti yalina erectile dysfunction. Ng'alina failure to get an erection. Yes, failure to maintain. But failure. Alisi yalifunyefunyemu na. Naye talina kyafuna. Teyafunamu wadde eddakiika ne bukya n'agamba nensa kwetondera naye nina obuzibu obwo simanyi wamu nsobola okunfunira obujjanjabi. Twanoonya obujjanjabi bala time nali sinaba kuguka nnyo mu nsonga eno y'okukebera. Naye nja munoonyaako omwami oyo mujjanjabi. Mwamukyawa. Yali tteeka. Era omwami yali eyo gumanya olemererwa tteeka. Omwami kyalaiza okutunuulirawo naye yakukyawa dda. Byewasubiddwa ku Lugonvu's Show.